Oluvannyuma lw'okukwatibwa kw'omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu, abantu mu bitundu eby'enjawulo baatandika okwekalakasa nga kino kyaviiriddeko bangi okufiirwa obulamu bwamu n'ebintu byabwe, n'abalala ne basigala nga banyiga bisago. Olwaleero minisita w'obutebenkefu Gen. Tumwine ng'ayogerako eri bannamawulire ku Media Center mu Kampala asabye abantu okukuuma emirembe era ne yeebaza abakuumaddembe wamu n'abantu aba bulijjo abaawaddeyo abo abaabadde bakola effujjo. Ate security bwe yazze ng'ennaku ebbiri ezibaddewo yakoze omulimu gwayo, njagala okutwala omukisa guno kwebaza ebitongole bya security byonna ne bamwananchi ba Uganda abalungi abaagala ensi eno abali patriotic batuyambye nnyo naddala jjo nga bagamba nti ono yabadde asuka mayanja, ono yabadde ayokya emipiira. Tumwine asabye abantu okusigala nga baddembe mu kaweefube w'okunoonya demokrasiya. Abavubuka abato temwonoona future yammwe. This is the time eno kiro ekiseera mwe mulina okubeera organized and disciplined. This is the time. Uganda wetuuse is a take off point. Kino kyekiseera mwe tulina okukola. Atangaazizza n'agamba nti mu nsi buli muntu yenna asobola okukwatibwa, n'olwekyo abantu baabadde tebalina kwekalakasa lwa kukwatibwa kwa Bobi Wine. Kabalumizibwe etawuni ekyankalanye kubanga omuntu omu bamukutte. Okwata omuntu kya bulijjo. Abaani abe presidential candidate, abe member wa parliament, abe mukulu w'ebyamadiini, abe mulamuzi tiwaliwo alina immunity bagaana kumukwata. Ono agamba nti bakyanoonyereza ekyaviriddeko abantu okufiira mu kwekalakasa kuno. Tukyanoonyereza n'abo abafudde ebyabasse kubanga n'amasasi abakubiddwa amasasi tetumanyi oba mu bano babadde walinayo nemu emundu oba zibadde za poliisi oba zaani, kubanga bano babadde beetegese, balina ebijambiya, balina emipiira, n'olwekyo balina amayinja n'ebisa ebirala. Era ayongedde n'alabula bannamawulire abasaasaanya amawulire ag'obulimba naddala ku mikutu gye mugatta bantu. So eno campaign naddala yabanga b'amawulire kubanga babagula bawasasula to serve the foreign interests, kubanga watandise kino police brutality bwe bagenze okunoonyereza mu nsi zonna. The most friendly police in the world is Uganda. Bw'abuuziddwa ku nsonga y'abamukwata Muntu ababadde bambadde ng'abantu aba bulijjo bw'ati bw'atunnyonnyodde. Uganda, when you want to catch a thief, sometimes you behave like a thief. Because all those are tactics. Maria Dana Namiro, STV, Select ey'enjawulo.